oluvannyuma lwabo ababaka 629 abali mu Paalamenti ku kkaada ya National Platform ng'abamu batandise okwetemako ogwabwe nti bo bavudde mu National Platform era tebakyagala kuwuliza kifa Kamwokya na Makerere. Ate nga bano bagenda mu Paalamenti ku kkaada ya National Platform, so okituuseewo nti enkwe zisusse nnyo mu babaka ba NUP, naddala abo abali ku kkaada ya National Platform, ng'era abasinga bagamba nti bo bagenze ku joininga mu Hose Project. Bwatyo Mukama waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine n'alangirira enkyukakyuka ey'amangu ddala singa essaawa yonna yonna enkyukakyuka egenda kubanga ekolebwa, ng'era n'omukulu Mathias Mpuuga Nsamba nti alina akabinja ka G20 mbyogera naye sibiinaako mutima na magulu kubanga nze ndi wano mu presentinga era bye kyemba mpulidde kyembagamba nti waliwo akabinja keita ka G20 akava mu DP Block mbu balina enteekateeka gye baagala okutuusa ku mukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine okulaba nga basuula ekibiina kino era ng'omwaka 2026 gunaatera otuuka bano bonna baagala kutemamu byanguwa bagende bakole ekibiina kyabwe kye bayise ekya G20. Ebigambo bino byasoose kwogerwa omukulu Fred Lumbuye Kajubi ne tubiyita ebyokusaaga naye kati bifuukidde ddala nnamulanda era nga lisiti y'abamaze okujoyininga G20 ewerera ddala obungi. Bangi bavuddeyo ne bagamba nti kino kireka wa National Platform naye ate ne batamanya nti National Platform ngumu nnyo era yajja tugumye. Negataako tuwulira omukulu Kajubi Fred Lumbuye ate ng'akusomera ababaka abo bennyini abaagamba nti bagenze mu G20 era olabe byabagamba ne byakuleetedde. Kajubi Fred Lumbuye tukwebazizza nnyo. Simple mbozi tugende masati. Stinga simanyo omuvuma omukola kino. Bano gali mayembe gagali ungekwata obiga chamba kati bachama mpola mpola. Kati njera bategeza. Byonna mwana ku social media simanyo na agenza gambi agenza wa Muhoozi Project oliba hatika njera bajiokiza. Oyogo mwana biya sembi yonga agenza wa Muhoozi ngaba ku amukute mungalu. Taliyo omubali abantu 10 omwenda nchaguno nyirizaka manyagago. Era nga mukama wabu yali sambazo basigaje na duka na agenda bongereza eja kujja ku kusatu version agenda kujja kati sagara mubera mu kubagana amameme ekisokera ddala tomala budde ngovuma MP tomala budde ngovuma kansala simanyi yagenze mu NRM si yagenze mu Hose Project. No kakana gwenda nyini nsigwe mulonzi oli agenze wannamunigi n'omuntu wawu tatutte ba mulonda. In fact, ne family zaabwe zibavumirira okuba nti bagenze mu Hose Project oba bagenze mu NRM. Tebatutte kalulu k'abantu, tebatutte bantu, abantu basigadde wo. Agenze wana akalulu akamu kaatutte okutwala omuntu oge engala wa mu Hose Project oba gyatutte wa Museveni kagenda kukyusa kikubunke nti Museveni bwalina. Kyembuuza. MP agenze omu. Oba bagenze katuli MPDO za 5-8 bwe bagenda be bantu 5-8 tebagenda na bantu abaabalonda babasigadde wo baabanoonya bunoonya abantu bala bakuteekawo nkiddamu bonna ba MP be tulina mu National Platform ne banaasa ne bagende wa Muhoozi oba bagenda mu NRM bali 5-8 ku bukadde bw'abantu 4-5 abaagala enkyukakyuka nkiddamu ba MP ba National Platform bali 5-8 bonna ne bakira ne bagenda ntibagenze mu MK Project oba bagenze wa Museveni bagenze nga bo 5-8 obukadde 4-5 bwagala enkyukakyuka busigadde bwo kati tomala budde ng'oyomba simaitu wakola nosi agenze nga ye ate era nga ne famire ye munyiigidula okuba nti agenze kubeera tebagenda kukola kumwagala kati mmala budde simaye mbanyiigira agenze nga ye musigaziza opposition yammwe musigaziza obululu bwammwe yensonga lwaki lwegwe mugenda oteekako omuntu agenda kuwa kalufu stop
Iraja kutegira bulungi temmala budde bwamwe simanya agenze simanya twakumanya no bano boba nonya asimbi muwaleke bagende ekikulu kiri nti ne banagenda atano mu munana bekwalonda emiliyoni z'abantu ezabalonda zisigaddewo oli agenze wanamunigina womu mumuleka agende kubanga buli agende wa Museveni Museveni alinga tax ayagala nya abali ebodda ne abali munda kati goba kuteka munda kiba kitegeza anonya bakyali bweruso temudda mu kutawa na simanyi gundi agenze simanyi atulide mu rukwe no emiliyoni ana mu etano ezala na Uganda zagala change kati bano ba individuals may MP agenze tomala budde na airtime yusi mengo posting asemanyi muvumirira no muleka agende ekyo mu kitegedde bulungi mu kalowozo kalero olw'ensonga nti tetugenda kulwana bantu bano Museveni ye kyayagala kasingo kwagala kwe kuba anti ye ayagala kusigala mbuyinza ngaloza bwafuna abantu bano agenda kuba akimezezza okwomusana no ekyo kizibu nnyo kubanga bo kye baagala kwe kula anti basula kyagulanyi senta mu naye ate ekintu ekizibu nnyo kumusula kubanga tewali ku bo yamuleeta yereeta yekka ffe tumugoberera kanjira bagamba mwenna temmala budde sawa zino kubanga mujja kufuna shoko eyo bulamu bwa musimayi gundi agenze mbaleke bagende obukadde buli bukyaliwo obwabalonda temmala budde bwa mbaleke bagende kubanga omuntu ayagala change asigaddewo bano bali atano munana tuli obukadde na mbutano ate time egenda tuka nga bayina okudda mbantu abantu kibagenda bakubira kikabadde akalozo kaliro obudde tulina butono nnyo oyabadze mukulu Kajubi Fred Lumbuye era nga kuwa listi yabo ababaka abagambye nti bagenze era nga bano kigambibwa nti balabika nga bamala okulya omusimbi gwa Museveni kati bali mu kwebuzabuza nga bagamba nti bagenze ekintu Kajubi Fred Lumbuye kyagambye nti tetubalina ku buzibu uwa bagenze bagende tebali bakuba naffe era tebali si bakutuuka mu lutabaalo so ugenda kwabwe tekuyina kyekutugattako ate era tekuyina kyetukwongerako tugenda kusigala nga tutambula n'enkyukakyuka yonna egenda kuba eze gwagenze tewali wagenda naffe era tewali wakutuuka naffe Uganda ekyasigala ng'etambula ate era ne bannayuganda basigadde batambula tugenda kutambula tulabe nga tutwala omugendo guno mu maaso ate nga tujja gutuusa gye twagala ogutuusa gwena muganda wangu wenkyukakyuka toggwamu maanyi sigala ng'otambula ensi bwekyo bwerina okubeera tuli ku lugendo olutambula ffenna era tutambula okulaba nga tubaako we tutuuka gwenange ze naawe tujja kutambuza Uganda enegende maaso toggwamu maanyi mbukazi we Bashir yagenze toggwamu maanyi nti ki ene Uganda yaffe bannayuganda ate era ffe abalina okwebeereramu okulaba ng'ensi yaffe ekyuka weewaawo Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine yandikulamu enkyukakyuka naye ate era enkyukakyuka tezikujja kukyusa kubanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine n'omukulu Mathias Mpuuga babadde nnenge yaabwe nnyungi ng'era bakwatagana bulungi bagenda mu conferences ez'enjawulo babiri era nga basinkanye abantu abalina ebitiibwa bangi era nga bali babiri so tulabe ekiva w'omukulembeze w'eggwanga naye nga kyonna kye kiri tujja kusigala tutambula kubanga era tuliwo okutambula era tusaba Mukama Katonda atukwatireko tutuuke ku nkyukakyuka eno okulaba nga ensi yaffe egenda maaso ate okutwalizaamu ne Uganda yonna tujja kutambula wamu nga twekutte Mukama tewali kijja kugaana.